Okuva ku lwokusatu, amawulire gatandika okusaasaana nti omutandisi w'ekibiina kya National Reconciliation and Development Party NUP, ekyafuuka National Unity Platform, Moses Kibalama abuziddwa ab'ebyokwerinda. Kino kyatabudde aba National Unity Platform era omwogezi w'ekibiina kino, Joel Ssenyonyi n'abuulira bannamawulire nti Kibalama z'ababuulira nti aliko abantu abamulondoola. Okuva lwe yawaayo ekibiina eri Robert Kyagulanyi Ssentamu. So kati mulamuzi yali ali awo ate era oyo omulala n'ajja n'agamba nina obujulizi obulala okuva ewa muzeeyi Kibalama ne Paul Kagombe yali Secretary General ate bagamba nti ebintu tebyayitibwa tebyatambula ng'amateeka bwe gagamba. Omulamuzi naye nebimusobola n'agamba mwe bantu mwe tetwagala muzannyo wano. Kati ate bwe tuwulira nti security yasazeeko ewa muzeeyi Kibalama, juzi yali atubuulira nti bamugoberera aba security naki. Kati ffe tusuubira nti oba kubatiisatiisa oba kubiteekamu na ssente tukyanoonyereza munnaye, tetwagala kusala musango kaakano naye tukyanoonyereza okutegeera ki exactly ekigenda maaso. Akawungeezi k'olunaku olw'eggulo, Kibalama ng'ali n'omuwandiisi we Paul Simbwa Kagombe baafulumizza akatambi akaasaasaanye ku mikutu emigattabantu nga bagamba nti babanja ekibiina kya NUP obukadde bwa ddoola butaano. We had an expectation of about $5 million that when they sponsors finally bring in this money through whatever source I don't know, that these people would be able to give us $5 million. Kibalama kyokka yakkiriza nti tebalina buwandiike bwonna bwe bakola. It was not documented, but you have a mutual understanding that this money would be passed on to us. Kati ono yakomekereza asaba Kyagulanyi ne banne okumuddiza ekibiina kyabwe. You find that it's totally useless to work with such a group or team. So, decision taken, we want to run our party according to the objectives to why it was formed. Lero omwogezi w'amagye ga UPDF Brigadier Flavia Byekwaso asambaze ekyokubanga balina omukono mu kubulawo kwa Kibalama. Mwami Kibalama amagye sigeega muyina era tegabeera nko mu kikola kyonna ekyekuusa ku bikwatagana ku mwami Kibalama oba ku bantu be abamuli okumpi oba abafamile. Kyokka akakasizza nti ono ali mu mikono gy'abakuumaddembe okumutaasa obulabe bwe beekengera obwali buyinza okumutuusibwako. Waliwo ensonda ez'abantu be sisobola kwogera kuba sikinaako sibamanyi naye waalabiseewo ensonda eziraga nti omwami ono obulamu bwe bwabadde buli mu matigga nga n'amaka ge baagala kujja gakolako bulabe. Byekwaso akumiza abafamire nti gyali mulamu era n'annyonnyola ne ku by'okuteeka ab'ebyokwerinda mu maka ge. Obukuumi obwalabiddwayo mbuyita bukuumi kubanga abakuumi b'eddembe bamuwa obukuumi. Bino we bijjidde ng'akulira ekibiina kya National Unity Platform omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu kyajayisa ekiwandiiko ky'amawulire ekyogera ku byatuukibwako ne Kibalama ng'amukwasa ekibiina kino era n'alayizibwa nga 14 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno. The name of the Almighty, that I shall bear true allegiance. Reka ekibiina kikwasa abasajja abalabika nti balina embavu. Nze Ismail Nsubuga ku lwa Bukedde TV.